Oluvannyuma lw'ennaku ttaano bukyanga abantu basengulwa okuva ku ttaka ly'eggaali y'omukka, omusasi waffe awubyeko olubu lw'ekigere mu bitundu by'omu Ndeeba gy'asanze ng'abantu abaagobwa nga tebalina waakulaga bagombye mu maka ga ssentebe w'akatale akaatwegatta Ndeeba Women's Group Kazibwe Fred agalinaanye akatale. Basula abantu bangi nyabe baamenyera abasinga bali tebalina gye balaga. Abantu oitaano basula ku kyoto nga bali mu lumbe. Basula bweru. Kati oluvannyuma lw'okubulwa nga bonna ate nze mbadde mbagumya nti tebasobola kumenya bintu byabwe basalawo ne bawambe wange bwe baba beezimbira okutuusa nga kye twagala kiseemu. Bw'olabira bino ng'emidaala kwe batundira ebintu ng'ennyaanya n'ebirala babisimbye mu luggya lwa ssentebe Kazibwe nga bagamba tebalina waakulaga ate nga ssentebe yabagumyanga nti teryagenda kusengulamu. Kazibwe akubidde omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Omulanga atuukiriza ekisuubizo kye eri abantu abo basobole okwamuka amaka ge. Bantu kubafunira ttaka kubanga abantu babeera kuli nga bakimanyi tebalinda babagulira ettaka kitutte emyaka ena bukyatukkiriziganya ne pulezidenti ku nsonga eyo. Abalala obudde buno basula mu muzikiti gwa Kironde nagwo ogusangibwa mu kitundu ekyo nga we beebaka n'abaana baabwe wabula nga bategeezezza nti embeera mwe bali nzibu anti ne kaabuyonjo mwe bali bakyama yamenyebwamu. N'abasiraamu abaana ono gusengojja tuwezaawo n'abasiraamu ebiweere ebikumi ebi n'ogyomenya omuzikiti ogw'abantu ebikumi ebibiri kyatuyisa bubi nnyo olunaku lwa fulayidi baluzanyiramu. Ekiro kyatunyiza nnyo ku Abasiraamu. Bano batulombojjedde ennaku gye bayitamu nga n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo omuli emmere n'engoye tebakyabirinamu. Bazigiramu muki mu buyumba obwo abalala amayumba bagamenya nga bolaba bagamenya engoye tebalina ngoye z'abaana tebalina na byakwebikka kuba engoye ezimu bazisendera mu mayumba abamu babadde bwereere ddala ng'abaana abato badduka buddusi kiro tebafuna bugoye bwonna. Bali mu kutya nti obudde bwonna bandirumbibwa obulwadde bwa kolera olw'obukyafu obuyitiridde nga ne kaabuyonjo ez'olukale ezaamenyebwa nga buli omu waasanga wa kyamamu. Tiniweebuuza kanso epulaningira abantu oba tutegeka eddeera ku lwala ekyosange nga kolera enkuba etandika okutonya nga wana abantu ki ne bw'onoonya ku ssaawa ya leero omuntu wa kyama yadde okufuuyisa omusulo tewali. Ebikozesebwa byonna toyireti ze twadde tuyina za public zonna baazikubye ku ttaka. Mu kiseera kino waliwo abazira kisanga bakulembeddwamu ssentebe w'ekibiina kya NRM Amin Mukenya abadduukiridde abantu bano n'ebintu ng'engoye, omuceere, ssabbuuni n'ebirungo era ng'omusasi waffe watuukidde mu kifo kino asanze bali mu kubirwaniramu. Abamu ku bantu be twogeddeko nabo basinga obuyambi obubaweereddwamu. Twebaza omwami Amiri n'abakyamaniza b'okutala ababasobodde okukola omulimu ne baleetera ku bantu ku ngoye bakoze muyogota okuleetera abantu abakoze ki ababuluwata. Mu kire ekyakeesa bbalaza ya wiiki eno ekitongole kya KCCA ekyamenya amayumba na buli kintu kyonna ekyali ku ttaka ly'eggaali y'omukka nga kyaleka abantu bangi bakaba okwalina omusirikale yatuuka ku saluuni ye ng'emenyeddwa olw'obusungu obungi n'amenyaamenya omuti ogwamuli mu maaso era nga bangi baasigalirawo nga tebalina waakuddamu. Nsamba Krish yakusakidde gulire lino Crab Kid TV1.